Okay, tuli ku Ugandan lifestyle. Wewe lenye kwa kutugoberera amanya nze bose emana. Of course I'm week to bako. No bla ukya za seka wa fe, seka ba na bako embozi za tumemera muko. Nemera mwenye ndiga tulese. Abake seka mu chat ku lira gumu na dini. Bali ndo nowe la manye bitu binji ebenja ulo. So kwa gamba eh yabate biza. Sometimes wako ndiga tu ndio kupanga batu buda buda. Tuna seka wa fe lifestyle ya bila tukosala njiza. Seka kwa design ya mabicho. Alhamdulillah. Nange nesimye nnyo okubeera ku mukutu guno ogwa Uganda lifestyle. Okay. Kankulembeze ekiramuso ekigatta maama kojja senga baba. Okay. Taata jajjo omukulembeze w'eggwanga yaffe President Yoweri Kaguta Museveni. Kabaka Bishop. Okay. Oba Andrew ne Peter. Mwenna ekiramuso ekigamba nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awe mbuliza senga nnyo. Naam. Bantu bato tizinga litubere. Assalamu alaikum. Chiuchira mso cha Islam. Naam. Chigama magaiza mireme. Yeah. Kati za leo msilamu chidamu ndio. Era nawe ina chidamu ngo msilamu bwa chidamu. Nja anti elimu imitendera. O chidamu ngo ero msilamu bwa yali kizemu. Tekire konti atali msilamu ajikomya wano, ogo msilamu ajikomya wano. Ah ah. Atali ali msilamu ayinzo muga assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kudamu ti wa alaykum salam. Oh. Asabolo kudamu ti wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asabalo kudamu wa alaykum salam kugamba tekiriko mateka msilamu bwajiddamu na watali msilamu bwajidda kubakira muso iya ako katagede bulunji seka na a weekend kizitufude mu mayuga kawo wabadde nga embozi embozi tambule nyo kwantu ku mimwaja abantu tubina kose chakula bila ko charema ne ro njaga togele ku nsonga zembaga n'okufumbo lwaki abantu batekateka emikolo n'ejuda mabanja Chaiwe chama kuhubuti katika mukolo, mama baanja. Yeye baba kusondela sente, katuwe siku kena kusondela kwa, ibaga ya ukande kumi. Nzeni ni mkazi na nisonge vizuri kana chini, kumwandele semeka. Kasi chuko bosi za. Weekend wewe, tu bali nyonya stories za rema. Kasi ni mmo o kutunda mambo toka. Nenga chile wachi gama mbu, amabaja maji. Gari na gamsumbua. Mbuduka yeti ya kiseri yao, ili kata letundi wa tuwala wako indela wa mtono tono ngegaimbo kubanga ya Dr. Hamza kuna yeti wali wa Nisa kumoko, na mada mpita ita maulide nenda ba story ngeva Kenya aila bangole mbede mungi abatujibo gena kwa Uganda ili kurema ya tuse kumantua mwe Kenya baba ita mwavyo dipo kuna bo ate batu sinu kuchokweta mbate kateka umkoro mbate kateka nebo kuteka mbunji nyo Niba subi na nti bajja kuza kino. Nyingi. Bajja kufukuza ku magoba. Mu bantu balese nga bina kuita ku mukoro wano jiya nga kusubira mu kakade na wali. Ekyo mu kusomo bi. Omukoro agenze okugwa teri ali dachi. Bilabo. Na kasete kwa swede ka fayi. Kati obuka dobuli mu abiri mu buna. Wa wanjibwa. Bo che basazo pe kweta. Na. Seke mbere yo muntu. Kwa sera ke mbaga yo. Mbaga yali kole duetia. Alhamdulillah, sima salatu wa salamu ala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amanya Sheikh Umar omusomi weddua akulira abasomi weddua mu Uganda wonna. Mwefuna kachansi kano nenegata kumukutu kwa Uganda lifestyle nsoka yes, basomera kanamba kanga kesi mkuba manyinti buli omwa neetaga. Kali 0 musanvu musanvu 2 92 19 9 oba 0 musanvu 0 3 5 1 3 0 4 Eno kuluwange kuchibuze eche chimbuzi buwa. Na ligambye wenti nti. Abali okumpi ne Hamza Nerema. Chari badde kirungi mubatambulire konnyo kubana bo basobola okwetta. Nchiddamu. Abali okumpi ne Hamza Nerema. Nabo mubatambulireko. Nabo kisoboka okwetta. Ne babanga bali abe Kenya. Kubanga obuzibu bwe balimu bunene nnyo mwete mubumanyi buzibu nga chiku wako ekigambo ekiyitibwa okubangibwa ngobangibwa omukolo ogwawedde ogwaggwa ne kugenda kizito wanyo bangibwako oluggi ngolulaba mu nju walujja ku mubazi nga kyakubanjayo emitwalo gy'esatu naye oluggi olulabako Ogulida. Echo kibakala akali. Bangibwako ebintu ebirabikawo nga for example no muganda wange Brian White abadde abangibwa amamotoka abangibwa egundi naye nga biri bamubanja nti bamubanja amamotoka emotoka azirabako.
bamubanja kiri akirabako na ya tobana banja kusasula naye zino sente ezembaga ngabazi kubanja ngatola bako bantu basanyuka dane bagena ne badane wabo banange kiruma omanya abantu bamwe mbageno bajikola bubi bajitegera bubi bwe mbanku gamba okay ekigamba embaga gwe mukolo ogwo kuyita abantu first of all kino mukitwali ndi ku Uganda lifestyle yes, ekigambo mbaga ngazi ne mbaga zitukola kati zaba ku mulamwa olwalele mbaga tujikola ngo okolo yita abantu mujje mulabe bwe nafuna sente ye major main issue kwera bisa nze olye yali ajati wange shatula katusabe na mukubake mbaga bili nen waliyo ne mje balaga kuma ulile siaji manya ayo musere chimanyi golo za tebabi manyi gokusere chimanyi wasa kone ku mbaga nakube mbaga yasoka nga ntandika butandi sokubera naye nga ngenda kubera naye Nen kube mbaga nga mpulira ne zimbye zimbye mu ntani sokufunda mu kasente nga mukazi wange ono kamudde mwe mbaga. Kajide mwe mvunula bibi. Owulira? Ebandi vasalawo. Kati mbadde nine nte kateke yo kumudda muje bayita kafungula nkete. Mauno. Eyo mauno kubanga mpulira ndina dala kasente. Nga ngenda kuba mbaga yo yakwebaza mukyala wange nti Mwe bali kuzimbagana. Aha, we bali kumberera we bali pata bo yakolede volongo tune tutangana naye. Na itamu oye chance najifiwa. Naye nga makuru ge mbaga ga kugamba abantu mujje mulabe bwe nafuna sente gwe mulamu oguliwo kiruma okulaga abantu nti mujje mulabe bwe nafuna sente nga gwe inamu interest ndala ebyo bye mulabye Hamza nerema bibakoze bano no muganda wa for we Kenya omwami oyo ebyo abantu banja ababikoze ne mubamanya ne mutabogerako Olwalero lwaki ebya Hamza ne Rema byatitinkise nnyo nti Rema yayagala aveyo alabenga ye miza iro gyayina okweyambisa okukuba Kenzo nti gwe obadde nkwatanga ekisiimuula ninayo abankwatanga Golodi yes. Embaga gye wagaana okunkuba ninayo abasobola gye nkuba nze nasanyukira nnyo Kenzo kumbere yaliwo nti ngenda kukuba embaga naye tulinde ko tumala okwewo yakuze ne mmotoka Kenzo zino bayite enkoni zimanyi nzimanyi zo zimpe enkoni ezo gundi kupi modo 2018 tokiraba oye atali na sente nange natidde nage no musajja kayekole bintu kati kakati nze Kenzo embera ye ata abantu mwetu nulira nnyo Kenzo mu mwegendereze era abamuli okumpi bobera ne Kenzo nkakasa gendo mwebuzeko ebirozo byana kwa bijja kubuildinga bono bitwala oje mufuna mwe kya makuru lwansonga ki tajja kwata sente kukuwa owulira nenga jja kuwe birozo byezimba gwoleza wati Kenzo abana abageto kid bebabanje nyumba oloza Kenzo taina sente zikwata nyumba yona jibasa solira yabagambe kigambo kimu muje mu meeting bwage na meeting yawo mpemo obudde so alina na yali nayo embera nga okusinzira kujenvudde wabwe aina byaza abagamba aina byabatamuyamu aina byabagamba okutuukiriza bitajja kumanya ffe abeewe nabata nabako kyabaddamu bo bayina enkola zaabo okay. Kati omugezi omusemberera Kenzo alina ebigezo n'ebirowoozo ebizimba ebibuildinga olwaleero mukazi yali mukyala we Rahmo balema kyatalaba kati olwalere amatigga gayitamu oba gaalimu gegano gojolaba nti amabanja kan you imagine nti oyagala mbaga omusajja yaayina okuwasa embaga ng'akubiriza abantu mujje mulabe bwe nafuna sente naye ate omukazi n'okwata sente ezizo ate n'oteekayo ku akawunti yo ate n'oteekayo omulembe gwakyuka benda kusomba n'abakazi bateekamu n'abakazi naye baali badde bakyukamu bateekamu ekyo kyekyobulabe olwo omukazi yaba yeewasizza mu busiraamu eno manyina bagamaza ebintu ebyange ebyogera ng'omusiraamu mu busiraamu omukazi sente zaateekeddwa okuteeka mu mukolo gw'okuwasa ng'era zikuwozebwozi ng'olina okuzimuddiza ge mahale omukazi asobola okuwa mahale nga mugenze ku mukolo ng'ogwo n'omugaya mahale ko gasente mmeka miliyoni bibiri nti yeye
na yemu chala wangi sizi na mwoko zucha. Na haziku weno na kugaya milioni zangi zizo bibiri nzikuwa de. Na yo, jazi nziliza boti. Oba na kugamba anti milioni bibiri azimpa denzikirizo mfumbirwa. Ajazi nsasula akirizi woku banjibwa. Na yomu kazi tasana mbusiamu kukwata yoku sente zizo mkolo. Akwate nga zinoze walaba anti. Akwate yo sente ezo kulia kumbaga. Akwate eza gauni. Ezabiche. Ezabiche Mubusiramu, techiriyo, ngabola wabino, ebintu bye bapangisa, kuba kirizo bagana, ebintu ebyo munda tubimanyi, kirizo bagana, ebintu rahma lema bye baleta ku mukolo gwe. Fuso namba, bajja ko obusawo nga musanvu obwa sukali, obusinga bwaddayo. Okiwulira? Kakati ffe, ffe tutya kuvumwa, naddala nga tuli ku musingi okusomesa eggwanga. Tetuti ya kuvumwa. Na daranga tuli kumusinji okusomese gwanga. Gwe kili za singana niti okuvumwa. Oza singana chayogira. Muzata ngambu mye bigambo. Yes, sebo. Muzata ngambu mye ngensio nemu. Tena enze mvayo. Sukari kwe vali ita. Sukari loleje vali ita. Obusawo chikumi mbujukila. Aha. Bati kula kumi. Obusawo nga musangu. Wewe wasi galobulala nebude. Wali bupangi sibwe. Eji nachuhuli ya lakuma. Ochuhuli. Naga kancheso nyumwe. Eh, toina gabunwa. Anze siti ya kumbuma. Nti, abantu ebintu ebyajja ebisinga obungi mwe byemwala abantu omwana nga akoze omukolo. Byali bipangisibwa bupangisibwa era byamala ne biddayo. Okiwulira bwo. Abantu bakusikana emigati se. Eh. Bantu wale mgele tulia. Ne muli. Zokubafuna. Eh. Ingemalo keitamu. Ne muba ke emigati. Ne mugache cha alhamdulillah. Era twalia. So mumbere yo betuja tutambula mu mwebyo byonna byonna nti dema oba nono muganda waffe abe Kenya embeera gye bali mu ya matiga kati olwalere emmotoka bezibanga olaba zigenda bingi ebijja okuddirira mu bimuta manyi nganze munnaddiini ayise mu kusoomooze bw'okwamaanyi manyi nti Hamza ne Rema bebava ku kino bazzaako kino bebava ku kino bazzaako kino. Step weddako nga ndagula eggwanga mubasemberere kumpi. Step weddako mujja kubalaba nga bayingidde ki? Ettaka nga bali. Bantu bangi abazze nga bakola ebintu ebyo naye nga tebamanyikiddwamu miwendo. Kubono banabese abekenya. Bagambe it was due to stress and strain. Stress yasuseko n'amabanja yabaviddeko okwetta. Yale bagamba nti mwe mtu video kwa kwetta mwa bagenyi baffe. Eh. Tuate kama sente za mbage ye be, tuchaza VIP ne ba VIP. Ngatumanyi muna biza huko. Ebina kemwali. Tamina kemwali. Tuswadde tuli mabanja. Fetwese. Kati ngoli ocho chija yeno ngo chukuba ku mukolo gwa Kenzo, gwa Lea Hamza. Ne Rema. Kubagagga bonna be bayita bagagga kwagala. Era na story ngefana gadda dele nganda. Aha. Bitu ka bizibu. Abagagga bonna be bayita. Kani umajini, chari bande cha abuerufu, okuzayo sukari, kubagaga bebaita. Ticha abuerufu. Kani umajini kubagaga bebaita, eno basubiza. Mja kunga matinda babakulu vange, bakande vange mkambwa. Na yeze, nsomesa kwanga, okay. Bakande bafemudini, abaino kusomesa bino. Etani za webazi sura, fabana batufetu ino kusasura. Praying a role is that bali. Bali baba biva kofetu wikola. Can you imagine inti? Mubantu abajja ku mukolo ogwo. N'abagagga ebintu bye bakozesa. Olwaleero emmotoka okubanga zigenda ng'ate basuubiza ne mukadde waffe. Hijja ey'okugenda emaka. Ibamusubiza hijja. Yo. Yo kugende Makka. Yeah. Arenge sasa no bimati kabali muziba tu. Ngati ni sasa no bali moto kabali mukuzitwala. Sitegeza yakalonga madija ajifuwe mu ngombe. Bwechiri fatadde wabiri. Can you imagine? Fe tutadde wabiri. Yes sir. Enyindo ya kusatu. Yebelangawo. Hijja yo ne vira dalanti evudde eri abaji musubiza musajja wa fenali nnyo nyina agenda lwaki sente ezo katutsoka nitasula amabanja gano abantu bafu basobola okwetta kina abantu abakikola naye mulaba kyage jennyo bantu banene Rema mukazi munene yali ava makaga muntu munene najja afuna omuntu gwe batugamba nti munene munene nga fete tukikakasa
Kati, olwaleero singa abadde munene, era ne tugumiza kiri nti omusajja si munene. Singa abadde munene, bino binabeera tuyaleete biriwo. Kakati najja alaga abantu nti bwe nfunye munene. Y'ensonga lwaki olaba nti badduka emisinde nti gwe muyita omunene, ne muno kayina akitunda. Gwe muyita omunene, kino kigenda, kiki kiva ku ki, abaagalwa abalungi nazzi kuno, ne mu busiraamu ey'embaga teriiyo. Ne mu mbeera zonna ez'okutambuliramu eno muntu singa yagikola leema nga muntu mutono bantu bangi abatukozeemu zi bizinensi n'ategeka embaga n'ategeka okwanjula n'abagamba mujje ngenda kwanjula gundi ne mumuletera ebintu bingi n'akola yakakola akatono n'afisa n'atandika ne bizinensi n'akola omulimu ne yebbululirawo kakati seeka naam awe njagala omuntu afa amagezi omuntu agenda okukola embaga si yandi bade webe maga ya bakade 10 yandi bade ko na sente meka aha enno bwembanga mazo kugumiza kirinto omusiramu tebuchikiriza kati nenze yeno mubiri wo kati munseno tingabe twagala kutusondera konze sikola mbaga ya kunsonderako mu bwango bwange nyanze manyindi bebansondera ku mbago yo mukaze baba mu mpasiriza era batugamba mpazi yali wafu ebitu amwa ye bakugamba era kakati onojja wo uvumu okusisinkana Ibula eyakusondera gauni oba omutwalo ku mbaga n'omusisinkana mu nyumba yo nga toliimu ali mu kisenge kyalimu mu kukyakala na mukazi wo onojja wo uvumu okumugira ye jambiya ng'omukazi akugamba saasonda ku mbaga omukazi tetwamuwasa fenna nze ku lwange nga nze omukolo ogw'embaga nga ngenda okuwasa mukazi wange zenna emikolo gye nakoze ne gye nsuubira okukola saagala kusonderwa era sijja kusonderwa omuntu omukulu oba omugezi bwe tudda mu mbeera ey'ensi ng'eno eriwo omuntu yali badde togenda kukola embaga ya bukadde 10 manya ku lwange kye nkuwa amagezi manya nti obukadde 10 mbulina abantu bagambe nti badde ngenda kukola embaga ya bukadde 10 ninako obukadde 7 owulira kigenda kuwa abantu amaanyi omusajja yeerwanako omusajja kata banze omanyi ku mizikiti naffe abasiraamu batutuukako eyo ku mizikiti eyo ne batugamba gundi agenda kuwasa mbaga embaga eyo mu mbaga eyo ne mukola ki ne mumusondera embaga agenda ayanjule abamuwoowe naye nze lwaki sikwatagana nabo nze kye nsooka obbagamba omuntu oyo akola mulimu ki tusooka tumukolera omulimu afuna omulimu aha bwana amala okufuna omulimu omulimu owo agukola afune sente ezitupakira n'okutupakira mu mmotoka zaffe seeka umalu gw'ogenda okutuwoowa ng'alina n'amafuta agaanampa okugenda ku mbaga ye naye wano nkusondera embaga bwe namala okusondera embaga nsondeze ezengera okuteeka mmotoka yange amafuta agajja ku mbaga eyo bwe namala okuvaayo ku mbaga omugole ne bamutwa ne tumuteeka ewaka ekinaddamu emisinde wange mu geeti togenda kuvaayo seeka munnange anti omugole bye twaleeta yalwadde munnange emuddwaliro basabyeyo esatu seeka munnange yafunye olubuto naye ha kati waliyo kasikaani baagalayo omusanvu seeka munnange ha omukyala nno gwe twawasa alhamdulillah babadde balungi naye tebalina kyakulya kati embeera eyo yonna okugyewala kwe kusooka omufunira omulimu bwe mugaana omufunira omulimu embeera eyo bw'ogyewala oba mukyamu oba oyina ogigumira y'ensonga lwaki nsinzira ku mukutu gwa Uganda lifestyle nenkoola abagagga mwenna abaali ku mukolo gwa leema abaaliwo takikomya mu bigambo agigule ekya alhamdulillah omugagga mukama waffe Muzeeyi Kirumira va ku bigambo by'abantu va mu ŋŋambo abaana kituufu baba banja ffe ebyomunda tubimanyi tusirikira bisirikire vaayo oyamba abaana bali matiga awatali ekyo omugagga Firimani abaana baffe abo tugenda bafuuwa mu ŋŋombe nga bayingidde ettaka tusomeddabo nga tetukyalina gye tuzza nti tubale tumanyi bituufu nga bo bafudde bayingidde mu ttaka ebyomunda tubimanyi bagagga baffe Freeman dokita ani mama fina ani ono mwenna bateeka mu sente mugaga kwagalana muveemu yamba abaana badde eri beeyagale
Ah, mwemu waba teika mbutala. Singate waba teika mbutala bako lida mkolo ugumu nene kwa amanyi. Nebine menasi kata chubuwa kena nakone musite bali badeyo. Bali koze mbaga ya wea chimpukulu. Ngale ema kwa rahma kwa yali ya koze na astuka na ino nagende wa msajia we. Echo chewe wali kwa. Nebabereyo. Mwemu waba kawa teika mimu. Ate wali? Kakati mwemu waba jene mwemu waba teika na mwemulisa. Temu wale kama tiga fetuja kugambe chilo ozo chinonga. Hamuza nerema bafude. Tuja gamba. Mwemu wavirite kwa kufaa kwa abwe. Ngaba na abe Kenya. Mwemu waba gamba eti mwemu tuse. Mwende virao tebyako na chi. Tebyajia. Mbazo na chitu wende nyonga nama chakwiga chamanya. Chamanya na yomu tachitula kwa chi sako bongo. So. Bagaga kwa gara nwa bagaga mwenabali yao, mtunulia bana mbatase, awatali echo, fetuja kuruoza. Okay. Mwemu haba teika matija. Okay. Enamba ya Sheikh Umaru. Eri zero? Zero msambu msambu bili, chenda mbili, kuminanya, okay. Chenda. Oba zero msambu zero satu, atano mwemu, asatu mwemu msambu zero nya. Sheikh Umaru, omusomi wedua, akulida abasomi wedua, bona mu Uganda. Kungabo stage enansa na makaga angeoka. Wensangi bawe nkolera. Tumira ne shake buri week tumuchaza wano ku lifestyle na tunyongere nsonga ezikotagana okulambika ebyo dinye. Bigo bya senga ya makuru nyo. Basagara bidemo. Ategede tegera nsonga ze tuzugobera munge ya kuzivunula munge ya di. Kubake dini ye bezawezi. Mwe banyoka ngamtugobere denze waswa imara.